Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga atuuse bulungi mu kibuga Oslo mu ggwanga lya Norway gy'asookedde mu lugendo lwe olw'okulambula abantu ba Kabaka mu Bulaaya era ayaniriziddwa ekibinja ky'abaweereza ba Kabaka omubadde Baker Kabugo ng'akiikiridde Oweekitiibwa Nelson Mugenyi, Mukyala Jessica Nantongo akulembera Abaganda e Norway, Abo Matovu munnamawulire, Moses Mugisha wamu ne Anna Nantaba. Ku lugendo luno Katikkiro asuubirwa okutuusa obubaka obuva embuga ku bantu ba Kabaka mu Bulaaya omuli okubanjulira emirimu egikoleddwa gavumenti ya Kabaka, okubategeeza enteekateeka y'Obwakabaka Nnamutaayiika 2018-2023 weetuuse, okufuna ebirowoozo by'abantu bano ku Nnamutaayiika omuggya ateekebwateekebwa wamu n'okwongera okubalambululira ensonga za Buganda Ssemasonga ettaano. Mu kwogera kwe, Katikkiro asaba abantu ba Buganda abawangalira e Bulaaya obutasuulira buwangwa n'ennono zaabwe kubanga bibafuula ab'enjawulo. Mmwe abali wano Abaganda ne Bannayuganda muteekwa okuyitimuka ne bagamba abo Bannayuganda balina ekyamaanyi kye bajja nakyo mu eno ensi, bajja kubalwanira musigale wano naffe abali eri batuyite. Mu ngeri emu Kamalabyonna abasabye okwerwanako waakiri bafisse ddoola lukumi omwaka bazisige mu pulojekiti ez'enjawulo ezineegombesa Bazungu. Nagenda e Boston nga Abaethiopia abaliyo basize ensimbi mu Amerika baguze n'ebizimbe nembuuza Bannayuganda ebyammwe biriwa? Mukyala Agatha Joyce Oginere akulira ekibiina ekigatta Bannayuganda mu ggwanga lya Norway ki Uganda Association in Norway yeebazizza Katikkiro Mayiga okubakyalirako n'amutegeeza nti bo nga Bannayuganda e Norway bafuba nnyo okukubiriza bannaabwe ku nsonga y'obumu n'amukakasa nti okujja kwe kwongedde okubagatta. Norway etambulira ku musingi ogwa demokulasiya omunywevu ogw'ekimmemmette era ensi erimu emirembe mingi. Katikkiro Mayiga ku lugendo luno yawerekeddwako Oweekitiibwa Joseph Kawuki, Oweekitiibwa Dokita Prosperous Nankindu Kavuma, Bajjajja Abataka abakulu ab'obusolya n'abakungu abalala okuva e Mmengo. Posiano Mukiibi, BBS Terefayina, ageesigika. Ne Bannayuganda ab'e Norway. Wano w'olaba waliwo Abaganda, waliwo n'amawanga amalala naye nga.